Ati blood lino lyettaka litandikira wano onaba nibao kati nze nzuri wali wansi wandeba atenere rugaha omomo hari ebicyori linyegera natana ari 10 atenje ni yeje nikwe kusheti hanze yo nikwe yeti eje ni ofisi yako nikwe karikati eje ni ofisi yako nikwe yeti then kanta homunda ndebe bishenje birimo so natana ari 10 nikwe eri so kanta homunda ndebe bishenje bijirimo araganya je bade batwaraganya mu ngawa kitegeza wali we kigenda maso choli no kuzulira amazima ko yimiride mu kamera wano kakasa abantu ku final chana nge nyumba nyumba ya mchala nyumba yo ya mchala tena right now mchala yetu tumulese tajja kuvawo nyumba tujimuwade eranze kensa ze onde muwe nyumba nyumba iye totia nyumba iye tiche chiche munaye nze kati sima na itakeri we nyumba wetu de sente ze yatunda mubala kuba yanzurukako okay. Ne mali myaka ejo kasimula basimunonya na mwesonyuwa yakubira mnazara wange nga nonya siti ya mwenti ya Katonda ne tudamu ne tukwatagana ate byebiseera nali ngenda wa Saudi mushitegeera kakati yoyo Mariamu wange ne polisi aneganye batutuziza ne batu ne tuogera buli omu nayogera ne Mariamu asigadde achanegana era ya ku final chano kwoli nga era wotegedde ensonga itandikidde ku polisi paka wano kati ye mama yene nyumba je bali bagambye ku polisi yene nyumba kanga kutekeko yene nyumba era mu video mwaraba nga yagala kuyingira muno kulaba bisenge bimeka ebirimu ndaba mu ekisenge kimu erino diro yene nyumba yani simanyi nanyimiyo ino diro katambike ya kwata aha nga ayogera kuweleza omuweleze sende mbuno nyumba ino jigule aha nanteka ku pressure ye kitalo mbo nyumba bajitwara nagendo tu kawano nangamba te nyumba emaze wano ba mwaka mulamba nga te bajigula ne manya yali amfera yali anziba kati wano silamu ya kuweleza sende meka twatensa ye mwenyini yansomera diro ene nyumba yabukadde abiri mu musanvu netakaliako yitali mbuli kunimiro nga bwe kiri bwe kityo waneno eri 10 kwa 5 okay 10 kwa 5 era mwajuli da jogerako then na ngamba ba muina sente ne mugamba nedda sente nze sinawo mbadde nyina chenziko zesezamu esente ezo zali za na kibina kyabana era be bansibisize na tete ochuulideze nakozesa mbye nakozesa kakati na ngamba toso akufuna sente zo nane tujisibako ne muganga kandabi muwara wange ayinza kuba ino busente kuba sente ye mbera wa tajisindika Uganda tajiteka kwa account asura nayo era muarabu ne bwamuta atwara ne sente ze munange ne njogera no mwana era bwe bwakera natukwatira video eyo ne mwana ange naga mama tewesiga anti yatubada yakubada yakula bisenako omwana agalimu okusoma obwa Mariamu nga buba mu school fees aziwanze mbere bulungi awo mwasindika sente meka okusibako ku nju eno kuba tusobola okubeera wano ku nju nyini nju najja nabo twasindika miliyoni 7 n'ekitundu nga tuteeseza asibeke nyumba bwana amala atwale ekyapa kye mu banka akole ki asingeyo ajeyo balansi ajasasule wano akatambya ako kampereze ngenda kakubira abawuliriza okay ufe tukole ki tu sasure banka loni egweyo nga ye pura yeshi yendagano ya feje twakolanze ne Mariamu nga simuwairiza sina che mulimbirira kuba sina che njagara akole ki kati bwena komao echapa te chiliwo esente te ziliwo tayagara kusasura ekitegeza esawe no Mariamu senga akudiza miliyoni 7 omuta sina che mwagaza
omuyimbi Mariam wa amanyi tumulabye kone Brian White tumulabye Guru ne ba general era nayo Brian White namulumba ko rumunga njagala ngende mukoleshi nene nguma omutima wo yanzibire za soka olwasoka yakutwalira sente meka obukade bwange 10 nakambona bwafira okubalaye yes bali lijo yogera kechi aha kati bwe yajitunda najja nagule takeryo kati sente za zimbe nyumba ze stamanyi na yenge taka etaka liriko sente zange kubatu atensa milioni 12 15 neguno omusambu ngomota siri munonya ne bwali bagenze muguru siri munonya ku police tuulide ya mazika kiche kibadde ku anti munange batutuziza baturamule bulunjo my police na ye inokolo mulimo gwayo abantu useyo katanange basibe kate bakwato ndozolabi tayagala maulire era bankubidde tojana maulire tojana maulire bishibishinenga munkubira sina bwensobola bus stopping Nagana, nekomba kweri mwa sente tazimanyi, tamanyi. Olinobu kaka fungo mweleza sente ezo milioni omusambu. Bwenawe buli. Wakati zidi kuminenya, kuminetano, labi katoe nabu kaka fungo. Si nabu kaka fuya mfera buatyo, nangobe uwe. Era nasibira mudwali, ilo nasango bukunta wange wa Usaino juku manager we. Kesi zange zinalinze na zewe. Chitegeza mubutufu, niomba mugenze mateka. Chioso ula chukuo kununu la ze milioni musambu. Ze milioni musambu, nechitundu zoka. Biri namusonywa myaka 3 ne mwesonywa ye yanonya nali sijja munonya Maria nali namuchawa obulambu bwange bonna naye olwabana bange bankambanga mama sonywa anti obulambu bwe bulagaga abantu bana bagamba sonywa ne tusonywa mushitegera naye at the same time chazemu anjagazaki Maria mwanjagazaki kati obera wakuba walio badolaga nti oline nyumba jyoberamu Eya Mariam na walabaka ombe nsumuzo biche nyumba jetu sosete. Yeyo. Kati tolina wobera. Sina nengo yi, zino abantu abakasente ke bansindikide kwena guzobwo kwa manade mu silipa ndi mu kitete ya chimu. Engo izange ziri omu si nyingi zilinganya. Yaganyo zijamu. Ah mwezi ne sizagala era mugambye bazisule. Wabula njagala mu kipapula cha police. Era biri musa tungenda ku reportinga. Kusente zirize ngambia ze chivina. Tuwali mchivina na habana. Bamanja milioni za wetano. Ze staina. Chivina chakulopa na choku polisi kati. Tuwali Saudi fena. Ngomuta tuwa sente aliwa no bayi tuwaina sako. Receiving a sente azgaba. Katibwe waso kukwata. Katibwe na janze na muku vile simu nga simu ekwese. Na nimba limba. Na kwa ina mga njimanyo ya gakunkwata. Eiza. Kukole ekintu kyonna naye abaana bali wabawala ntule nabo mbanyonyole kuba nali nva na Musaudi mukomera munnaye teyawuliriza na bantu ala ne bansiba bwe yajja okundaba abantu ala ne bansiba polisi ne neyimirira nonye sente zaaki ngesuubi lyonna liri ku sente zino miliyoni omusanvu ntoleko oba nnya oba ssatu Enyumba ojireke. Njeso nyuwero of course tetuchainawo. Kuba? Nkwateko obusente bwe nkwata mpaba wala bali nonye lina ntwara kucheyo. Ngende nkole no mwana wange. Nena zazire mede. Kati ndi wano bagenda kunsiba eri bagenda kunsiba simanyi na wakuddukira. Ate kaso akudduka. No. Abansiba bansibe. Ayagala yena jansibe sigenda kudduka. Sigenda kudduka. Ebintu bino mbiwulidde mweddogo. Amalogo ge gumwegali awo. Nze era kye ntya nnyo. Kye nsinga okutya nnyo. Singa tibibadde n'ebyo. Sanditawanye naye. N'ebigambo bingi. Oyo omukazi okumanya simanyi. Lumu twali awo. N'ayingira mu kayumba ke kiro. Nga ntudde katebe bwe nti. Yajja n'ambombola oluyi wano. Omutwe gwanumira ennaku bbiri. Nambuzo nkubiddeki twali bulungi awo tutudde tuli eyo manju akumye ebintu bye navaayo mu kayumba ke nga ntudde katebe bwe nti kayumba ke mu nyumba ye akayumba ke manju nankuba oluyi wano ningamba mukama katonda era we nakoma okutandika okuma ennyimba za gospel oba okusaba ebye nali nsaba byonna byanva mu mutwe yali yakuba okuba gospel Nze buli saawe simu yange beramu nyimba za kyagulanya erimu nyimba za bayimbi bona aba gospel. Nze yakusanga okuwulira. Nze mpudeze nsula nkuba. Akubobolo. Yambobolo oluyine mu. Yesu nabuka. Ebintu bino mubirabange ebyokuseka ne bannaye bya real. Okuva olwe
okusaba kuwa oba kuanta muba kuagenda simanyi era bwe yavye Tanzania ne Melody na mulota inabya simba nga yetoroze nyumba Melody ono muyimbi Melody ono aka million ya jana ye bagenda abo nga inayo show twaleka tukozeyo program ya show Melody nagenda ne Lady Mary nagenda ne Lady Mary nalaba komyo bayinande kuzamwenge bichi bichi nenga zensubira mpaka sente kangi yaja yarangaronza ushitegera kakati munayo buzubona bwavao kati bwova wano odawa kubatuna aterovao niendewa nja kudda wali karoji wendi wesagala kwatula manya tebansangawo ne bantu gumbula ofunye ko buyambi bwonna kangambo bamunamateeka waliwo abantu abawoza emisango nga wadde toyina sente wafunye wadde nomu wabula waliwo SBF namba gye yampadde omusajja nemukubira nangamba agenda kuntwala ate kireka ate nonye transporti ate ki kati ngate sina sente kati ate byagenzemu bya transport era kedde kunkubya nemugaba sente zikyambuze zikola ki ezikutika nange zintiki kati yawo buyambi nga tewali ali ku final channel ngo yagala okuyamba omukyalo ono amanya go yibayira yenze kirungi swabula swabula ya swabula ayagala okuyamba swabula e, namba yo eyesimu eri registered manyago no eri manyaga wasina ndanga muntu tena fuluma kati yagala okuyamba akoletya ayite ku da final channel obaka bonatuka kale gwali eyongo yagala okuyamba omukyalo ono osobola okuyita ku namba ya fejola betambula awo ku final channel nitubanga tusobola okumuyamba songa zempanvu bawaddeko ku polisi nzeke nyini babadde baagala kunteekayo nze saategedde mbunno abamawulire tebakkirizibwa badde tebakkirizibwa simu ngo ngamba ndi ku polisi konze kankusange ku polisi era kati singa simuze mroza wadde wagenda kubeera wochi era bawulidde simu zamwe nga munkubira ngamba ndi ku polisi ndi ku polisi kuba fayiro bagimaze empabira girabyeko ekuwabira mbu wayonona ebintu aha badde ntwalibwa maybe singa sife ku jorwa lero badde ngenda obadde ogenda mukadoko kuba tulemaganye musango kigwe bakulopye gugu Kirungi sabura bakulopye omusango ogwo kutisa tisa violence ne malicious damage malicious damage kichokonye ebijanjalo byenakula ne muogo gwe nakuba akubolwa obusungu nga bachairman baganya okunyamba yena nga sina wendaga nagamba kangende ntule wali mupera mberawo mpaka ensirwe oba nfanfe Nekati wena tuko obusungu nebunuma nenkwata ekiti nentandika okubikona kona byonna abataka we bajira ne bakola ki ne bampoya oyoyo Mariam yali mu munda nafuluma naito oyo wa boda oyo ndabyewo wa bodo mulasta wali ono omusajja oyo mulasta simanyi gwe babadde bagamba ku kyalo lulirwe bali banonya oyo omusajja gwe bali bagamba nti wali ka bode yaze nga abantu bawo abansuza ne beeralikirira nga kusindikidde omuntu akutuse ko bali banonya balawuna balawuna era gye nasula sa kwogerayo ne banja osawa nyawo Mariam bwankubira waliwo omukozi we bamuyita Loni bwankubira ndoza nga bagala kumanya wendi ne tebanfuna yoyo omusajja gwe mulabye ku boda ndowooza kale ffe tujja kuyamba mu mbeera yonna kale sebo bali ku final channel mbeerako n'obuyambi bw'omukyalo ono swabula kirungi mukulu wa Mariam Chinu mwana wangaja. Awo kutukira. Mwana taina kukasenta kusindi kilo. So kubeleko upo yera. Ateze tuwako zesa. Goyinzo chuko recho. Ze tuwako zesa. Shitegeera. Kubaru siti nzina. Nanyini wano. Waliomu labie koko. Walai. Tomulabanga. Simulabanga ko. Kisoboko okubanga ne wano wa Mariam. Ba watunda. Kubana kola research ku kyalo ne banga ba watunda. Ne ba watunda miliyoni 2.5. Enyumba ne taka lyawo. Emabega gye liringa ndaba enyumba. Anti emabega simanyi. Ate wano tewali mulyango baguyeguliwa. Kitegeeza nti ziri rumu bbiri oba wawo baguziba. Ate simanyi lwaki bajawula. Na nyumba nayo era. Yeri awo.
tetegerekeka tetegerekeka so kati gwe kyosingo kwagala at least Mariam omuveeko senga asobola okuddiza miliyoni zo musanvu musanvu n'ekitundu sina kye mubanja kirala neki ntambule ngende ngende kukyeyo n'omwana wange kuba tetulina zitupakira kale tujja kudda tukweyongeza gy'obukulembeze era munkoeza sima bamugenda kunsasula tukolera ggwanga nga w'olikolera naera nga bwe mugeze bwe mubadde ku polisi nzize mukata mu nsibe nze nsookeddewo ddala nga simanyi nti mwaganye abamawulire ku poliisi eyo ki ekibaddeyo ku poliisi tebaddeyo kyamaanyi kubanga tubadde mukuteesa era nga bwona ayita omuntu muteese mubeeko bye mutuukako so kye tubaddeko kati mukadde akuwotuukidde tubaye twagala muntu atataaganya kale kati omukyala gwe abanja ssente mmeka ng'oggyeeko nti poloti enoneeno neeno omukyala abanja 7,000,000 miliyoni 7 nezireeta omukyalo w'amaanyi nga Lady Mariam ku lulero lw'amawulire eziti lwaki olowooza aganywa zimugwa kuba alina okuba azirina w'otunuulira ennyumba n'erinnya lyalina owaayo ebintu bya ssente bizibu miliyoni 7 ndabanga kiki ono kye yakola Mariam kuba tosobola kuŋŋamba nti Lady Mariam alemeddwa okufuna miliyoni 7 okuwa mwannyinaamute waliwo ensonga endala mulabika gye mubadde mwogera ku poliisi kubanga nze wenasusula bamawulire gandi nalabye ng'ensonga nnene nnyo naye wenkozeeko interview n'omukyala wenzudde nti ate ssente tezanditutuusizza ku mbeera eyo miliyoni 7 gw'ozuddeyeeyo ki eyo munda kyebula anadde ŋŋanya okujja mawulire leero mbadde mbeekwese naye geeza okuwulira mukyala Mariam ankubidde essimu gye mbadde n'aŋŋamba agende waka abaŋŋabe amawulire bapaakinze konze kale ka ŋŋende n'aŋŋamba linnya booda mangu era ssebo ntuukidde mu budde ne mbasanga naye kigambo ssente kizibu oba oli awo Mariam muyinza omubala nti alina ssente essaawa eno ate oluusi naaba nga taziina nga ziina bye zaakola kyogamba kuba nze kati mbadde mmanyi ekintu kinene nnyo kyekisooka era kyekindeese okugoba amawulire naye wenzudde nti miliyoni 7 ebintu bya ssente mbimanyi tagambyeko wadde nti nnaku ebbiri tandikirako tumaleyo bwetutyo mpola talaze kwagala kwonna kuyinza kugamba kansasuleko mmale ebbanja lino ye aganye buganye ekirungi ekibi oba ekireese bino byonna era okutuuka wano temwandibadde nawano kuba nawe temwandindabyeko naye enzikiriziganya eganye naye nga gaamazima njagala mukimanye fena tuli bakozi ba ssente nti essaawa eno kati tuli wano tuwerako naye nze okugamba omusajja essaawa eno gyayi 5,000 waali atagirako naye ng'ataakoledde ekiseera era ng'omulaba ayambadde bulungi naye waka olaba wanyirira bwabanga yazimba naye n'atuuka ekiseera nga ssente nga tewali so ekyo nayo nsonga nkulu kati okoze otya ggwe nga omukulembeze ku kitundu kino kuba omukyalo oli yeeraliikirira omutuusaako obulabe naye ate w'olaba ebbanja n'omukyalo oli waaba atuuseeko obulabe omuwendo ogw'okusasula guba munene nnyo okusinga ng'omuwadde miliyoni 7 kitundu ekyekituufu okusasula kwandibadde kuba kati oli omukyala ngera woogambye nti waliwo yamusuziza byaŋŋambye yeeraliikirira olw'obulamu bwe nti waliwo abavubuka abaasindikiddwa abaagala omutuusaako obulabe ebyettaka obimanyi bigwera mu butemu na biki naye w'otunuulira miliyoni 7 n'obulabe bwe bayinza otuusa ku oli ate guba guli ogw'obulabe guba munene nnyo okusinga miliyoni 7 okitegeera mukozeewo ki kuba kye mmanyi mmiitingi eyo mu poliisi ky'ogamba akakiiko kakkiriza nti kati oba bigende mu kkooti akakiiko kalemeddwa bikoze akakiiko kammwe kalina okugonjoola ensonga nti zinatuuka ku poliisi w'ova wano mu bukulembeze jangu wano omuzindaalo tegukulaba sembera wano kale sembera wano kati theni totuyambye anti ekitu atwala mu makulembeze atikwegamba kati ewansi waganye ne poliisi eganye tenabakugaana okusinziira ku bondi gyendabye bamugambye addeyo nga novemba kati yo egenda kuwa ekipapula egamba owaayi LC1 oyo ye chairman LC2 kati batuze ku poliisi naye kwegamba kati woraho nga bivudde ku poliisi kati bya buntu
kugamba umanye mwami cha imani na kuzono mwami chibanja bawa tagara kumpa sente zangu kwanga kati ya chibya kutura kumeza kwanga bya tambu de wara sindio kakatao kata uno buburu muganda wange osala uno ogena mateka kata mateka na mateka kugagana kati ogena muchi chicho geza ko gamba kuja ku mutwe katoro omusango gwa miliyoni musango simba wakatao uye kenyine yandi badinga apo musango yandi badinga ngamba to manti yeretwa mu ganda when ka mbere nga nkwa buru kwezi singi kumoro na yo musango gwa kuzeki kale ebirowozo biri mbantu chiama ndozo uli dabatuzebo embera embera eno jolimu kubera ebinatuka mwe misango tujja kusibira uwo ate kati ku interviews okozeze enjawulo ne mukoti oja tuko uwo bujulizi naye ze wadde nkoze interview nebe bali be wasente saliyo so bino bintomedde butomezi okuba nti ndi mukulembeze mu kifo kino ne nesanga nga nzize mu nsonga zaabwe so sandi zibadde mu boli awo kozibera mulaba obera omukulembeze otwale obuvunaanyizibwa bw'abantu bonna ffenna abali wano ne tufuna ekizibu kiyamaani gwoteekako omukono kyovala ne ku poliisi ogenze wadde toli wa kika kyabwe naye ngaowulidde endowooza eziva mu bantu era nagambye ku by'ettaka gye bitera okuggwera miliyoni zino musanvu mu butuufu kuba Lady Mariam agaanidde mu poliisi akabira omwo munda tayagala kufuluma ayogerera ku ssimu naye ate ffe bamawulire batuyigiriza okukola amawulire nga gali balansed side zonna olabanga miliyoni musanvu ntono nnyo ku bantu nga Lady Mariam walina okuba waliwo ekirala ekinene ekiganyisiza Mariam okusasula mu muganda we okujjako omanyifa abantu abasinga twagwamu obuntu bulamu oba tetukyalina nsonyi kuba omukyalo oli mukulu nze kati bwe nkera ku makya nenzigyewo ne gampa 5,000 naye olw'okuba nti mbudde obwo oyinza okuba tolina kalagaano kewankozesezza ozze okuzinjagalako ozeetaaga neneegaana mu lujjulira ndiwegaa nti tompaa ku sente zo omukyalo oli alina akatambi kampadde nga kalaga Mariam ng'alaga ennyumba eri ekyo kituufu kitegeeza buli kyayogerawo kiba kituufu because Mariam maiso olumubuuza wali okasindikiddeko mulalaani kati ekyo kyembadenda okugamba nti singa Lady Mariam bino byonna tebibadde kobujulizi byetwogerako nakasinga tetukyabyogerako kuba byandibadde mu lugambo nesaino byetwogerako siki Si lugambo naye nze kyensaba batuule tufuneyo abazira kisaba sobola otuuza abantu bano babatuuze babeeko we batuuka kubanga nze ndaba ensonga yaabwe y'abaluganda temuli muntu mulala agiri wa munda kujjako bba babiri yanyumba eryetundibwa ennyumba eyo ebadde etundibwa sente etundibwa sente ntono nno 2,500,000 ku sente butono nnyo kuba ofunirako ettaka n'ennyumba so yali alonze ekyapa mu mannya ge naye lwakuba nti tekisobose kuba nti ennyumba eyo agifuna naye kaka tusabe mwenga bwe muzze eno era nze nsaba nti buli muntu atulaba omukyalo oyo amulaba ku kamera eno byangambye bingi sandi sabye mulabe nga bwe mulabe essaawa eno kubanyirira naye okunyirira kwe kuli mu ttaka kyali si kyali so nsaba we wabaawo muzira kisasobola otuyamba akole ki amuyambe kuba kati embeera nze gye mulabamu ebamu ku bantu b'owulira nti gundi bamusanze yeetuze ne weebuuza gundi yeetugidde ki kubanga omukyalo oyo bwakuwa sitaatimenti ye bulungi sente zino z'abanja muwala we ye yazisindika omuwala ajja ate omuwala essaawa eno amazeeko eki contract yani agimazeeko akomawo kaakati ng'osuubira omukyalo oyo singa anaalabaganako ne muwala we kasente ke yaweereza nga tekaakola bye kalina kukola muli mu mutima
agenda kubeera ati atene stories za tubawadde kuba nkuba kye ya Waarabu kye bakola banyina feyo si kirungi so kati oli waakomawo n'omubikira kye manyi yabirabye edda yeralikira kuba fe TV za fe taziri ko era yabirabye edda kimanyi kubuli mugwano gwange na ita nshala ngambi Waarabu eka bavubuka abasindikiddwa because Rose ya agamba waliwo abavubuka bebalese abaagala omutuusa ako obulabe no bwe nkitunulamu ne mpulira sente z'abanja mbadde manyi miliyoni nga 8-10 bwe bagambye 7 ne ngamba 7 ate oguleko n'abavubuka okutuusa oli obulamu waaki tomusasula nekiggwa anti kati uli kyolina omumanya sevu Loza ayinza okyogera nga akyogeza busungu kuba olwo Mariam luyampita njije mulabe nasanga Loza alimukusawa mmere nga bwakaaba obona wa busungu ayinza oba akyogeza busungu yamusindikidde kawungeezi kiro budiki misana aŋŋambye alina abavubuka ba booda bamusindikiddwa bamunoonya omutuusaako obulabe ate bwe nsomye ekipapula kye bamuwadde ku poliisi ate Lady Mariam yagudde ku Loza omusango okukola malicious damage ebikolo 1, 2, 3, 4, 5 bige nanti kati enso bigenda kusibisa mwanyina ebiwogo kati ba ono Rose wagamba kanime muwogo ono alimu emitwale emeka ng'esatu abanja miliyoni 7 kati yao tukole tutya nekyemmanyi abaluganda baluganda bijja kugwanze nkimanyi ne wati Maria mtayogera naffe kubanga oli mukulu wono ani mukulu ono omukyala agamba ye mukulu Rose ye mukulu wa Mariam okitegeera biba bijja kugwe abaluganda bita ebikoonagana tebyati naye ekimunga kitidde nnyo kigamba bagenda kyasa kakanye bukakanyi alwa ena Rose atidde nnyo agamba essaawa yonna atambulira mu kufa ebbanga alinda ye Mariam mumanyi talina mpisa talina mutima ogutasobolanga mutata kati kize ekirungi kati akyogedde bwabafunye obuzibona aba Mariam naye nga tasobola kikola Mariam gumera so kati gwe mukwano gwo mugambe namulabako ne General Sale ne Brian White Mariam Serebu miliyoni 7 asobola n'ozisaba mukwano gwe n'azimuwa ki ekimuganyo sasula munne kati kye nkugambye nti bijja kugwa gwe kyolina manya bijja kugwa Mariam tayinza lemerera bijja kugwa anyway yeyo Uganda final channel bw'otambula omusango twabadde tumanyi sasage nnyo ne miliyoni 7 kitundu zitabukidde Serebu waffe kati simanyi abe guru webe chaliyo mujite Mariam we 10.